Nze ya so nze omu kubavubuka basoka no mulinyi senyonyi. Otia. Okugenda Arua. Awa tufu otia. Kubavubuka basoka no mulinyi senyonyi nga tugenda Arua. Otia. Fetwa tukola karaoke. Mm. Tutuke yo nga betaga Bobby Wine okujokola chi. Mumwa musoka ya Arua. Fetwa musoka ya Arua nga fetukola karaoke. Mm. Kwe bala banga nkola nnyi nyimba za Bobby. Gani na ngamba Bobby omwina ko Luganda bishi bishi. Kusolo mundetera. Mm. Nemugamba nsola. Ndo ningende nanga mpa transport nanga magende kamoja twaine yo era muganda wa chaga bitugenya kamoja twogera ne Bobby Burunji nyo direct ngamba yitu sobolo genda tebyali munti oyinzira kuono tukira kuono ah anzanti already nali nkola naye mwemanyi mwina that connection very good nanga ona kwe dabiadako nevyo dadako ah unaisi nata nikakola naye au nali nkola nnyimba ze nga buli wabera mu karaoke manyi obo biraba yes yajanga ku sax pa boy yo nga biraba nga nze nkola karaoke nga nkola nnyimba ze ngira ba mugamba tu waliwo mwana akole nnyimba zo bla bla kati ne tubera nga tuli na connection yeyo bwe namuntu kako yali ankola chi akujua ne kobe yo bebe amabega ko kumuli nsenyo nga tuna na kola mu kabiriti wachi nnyonyo kuvani Kampala okutuka aluwa ebiseere bi waliyo olutalo nga olugudo tebanna lukololwa wansi bosala karuma boti awaliwo paka egenda kuite pakwachi wa wanjona olugudo lwali lwataka kati Bobby nagamba nedda sisobola kukola ki kugende sisobola kugende eyo nga ngenza kuki ngendera wansi enda linyanyonyi waliwo ego air sere ebyo waya zali za dola nga atano ekinene nnyo msajja nnyonyi yamuleka n'omuleka omulubi ogwasooka Nengeri shuji ya lwa mukaga ati nyonyi wali ajirinya lwa kuna. Mm. Then Friday ni wadamu ni wakola butona damu na alinya. Okay. Nenga era bwe yali ayogera mu statement zedda yatuogera kawa bavuka abasho ko muri nyise nyonyi. Bali bafe. Nze ne chali wange oli David Second. Yeah. Katukomewe no ku ndongo ya fe. Eno jetubadde tuli otandisa okuyimba. Oyimbye yimbye osanga alien skin gwe tumanya obudde buno oba nga naye akyagatagata kati alien skin yali oba 2016 oba 15 yawo ebityo ebityo yawo luno olumba lwange embeerayo nkolerayo kitegeera twagende waabwe eyeruku ly'okuyimba kati nga bw'omala okuyimba mbeeramu abaana baba bakulu koko ababeera mu ggeti era basuubira okubeera ekyo abasumbuyi b'ebyalo gye mba mulaze naye nga balina kye basuubira nabo mu music omuntu bw'oba omuyimbidde bulungi ajja okusimba kati nga bwe tubikola kati abaana bajja we tuli nga mwana mpaka nambako mwana nina music wange nange kati ye ebiseera byo nali siina ssimu Abo yajira nandara nga mwana oyimbye bulungi boy nga mnyimbye olombeerayo nkolera nga mwana baku namba yobla nga sina simu mga mwana naye sina simu naye osobola okumfunira ku ki ku Facebook ebiseera Facebook yaliwo nga ekabejje ekikuba kati gwe atalina simu ku Facebook wali ogendeyo ku mukafe yali kafe ngo waye ekido Not let dasika zonga mmeku dasika zonga asatu oba abiri mu ttaano sizi oli zakoze muli bakulu byakakati lwakuba essimu tezaaliwo nze babinyumiza bunyumiza kati naye ogwomukuba binyumiza bikafe kati kankubuulire muganda wange Uganda twalwawo okufuna amasimu smartphones etukeko muntu wa wansi twalwirawo ddala olaba ne kakati tunazitegeera tuzikozesa bubi ndoze kyanjawulo funa n'okutegeera tukijja okuba oli omu anti kati ekintu osobola okukifuna naye nga omanyi okikozesa walina kafe osobola okugula actual sense tosobola kugula mmotoka nga tomanyi givuga eriyo abagigula anti oligambye eriyo era bebobosanga anti era be bwebobosanga bepampaliga okuvuga akabenje ngaasibira ku magulu g'abantu okitegeera kati oba tomanyi givuga olina okukola ki kufa pangisa akola ki driver kati fe nze sali na simu naye nga ngenda ku kafe nkola ki noteka yo muku ne communicating nga nabalala era ngoli kati nugo gamba ye yo mu kyalo ye yali abitegeera akansanga wano
Muchiwe mpe kansanga. Ngana yali nayo. Muchiwe mpe kansanga au kafe zali ngao. Ngana yali nayo page. Kafe na yenga inayo kafe zali ngayo. Kati nemuwa amanya go. Manya genkoze sa ku Facebook. Ya ntuberanga tuchatinganga. Natunyumyamu. Beranga bo manyira star toyinyumya nyonyo nganze manyindi star toyinyumya nyonyo nanga tunyumya naye samu isanga bubi ngabuli wajja abe mberako message ngisanga ne mudda message ngisanga ne kolachi muwaluwe nko nyumya mukwatagana kwagamba nga ndoza music ya mwegomba nyo musaje watu kati wano boyamalo kubotola Tugamba nkolagana yasigalanga ku mutimbagano tuko meetinga physically. Eh twade twa meeting anga. Nenga ne music we yali amukuliza. Ne tumalao ne tu sibya music nga tayina music. Omuntu nga ina chayagala, maina chabala. Akugamba nkoze ntya, mba njagala kokola wenti. Omuntu kibando yo mugezi. Eyo ebisera walinga obi kibba nyimba. Kati nga wakutera ko luimba lino oluba. Waliwo bana abana bajja mu inbox yo naga mwana ulira mukayimba kange nuka fulumi bibi bo ulira bakaba anti ulimbala nge balukoze echi balufulumiza abonfuna kuva da mugezi mugezi era ne wayogeranga nenga kala kitojira mu eri kite nala wakati bite wanunga abotodde era mu bantu ndoza abali bayimbe dana nenga tabotolanga yenze go yasokera ko ndoza okuyita awe namba zali zizo bela mu wano juzu wana juzu wano just yanda ku TikTok nyino imba na imba na musangano omuyaye mu nkubo ze Gaza nga bama ku tebenye kana jula no kaba nambereza message ku TikTok nga njaga kulaba yino chief media wange gwe manyi ne mugamba yenze anzali en skin njaga kulaba nantera kule namba ye sim ngamba kali nendo usamu kubira kati yali akola drive ya ebya city danger show na alitia wali waka katika ndo uli la itao ni wanga alien skin ya itao ni nga oke okay. Ningenda yo ni tufuga pichi ni tugenda yo ina katuka uwe tuti walinga aliwale wa waboba kuzi Subaru na nengera mubantu wa wabanji na pita chief medi na imiriza vyo nevi ya vita nanga chief medi jangu kunonya mganda angoli yo chale ni tutani koru voza yo nangamba katisho wegwa nonya yako nangamba kari Rashi ya siti ya denja wa yagwa ni muno nyako ni tukolo luimba ani ya leta idea yoro luimba yeke njini mbedi shua yeke njini tuwalimu studio ni producer Shidibit na ngamba chief medi leto umulama na mga umulama kutuba tuliko tona imba kubawala bakulachi batidibis banyenya nyenya mtukulechi kati yena afuna kigambo nali mbiyimba mu Jamaica mu luzungu nangamba nedda me waliwe bimbo sibye nabida bila no bera bila kubanga yangamba no ono eno tuli mu Uganda tuli Jamaica okigambo ekyo kyanku tuuka ko nnyo nangamba tuli mu Uganda tetuliwa Jamaica kubanga nali nyimba nnyo okulaga ko nanga katugena mu business show biz awed kigambe kitu kize mu Ruganda kwenyenyeza mu Jamaica kiba kiti sibi manyizo Jamaica sirumani wine pame when alimbimba abichusa naga teke mu ebirala kigambe kitu kize mu Ruganda na kuba chorus yeza muko katini sokendabe yeza mopom pom sokendabe Enyeza muko katini soke ndabe kati nange ne nyingira nyenyeza muko katini soke ndabe nyenyeza mupumpum soke ndabe nyenyeza muko katini soke ndabe najja njagala ne kitiba ne kibibinala kijira kuziri enswense jere kati sunda gwe sunda kyolina nyanyanga sunda ekitiribiita nange ni nyingira kisunda kitiribiita kiringa bongo kiyikayika manya dina deti tuba kumwala fango nieno kuba kubamba wali mu recordings nakozesa geto mu kisenyi kuba kubamba kubanga mbeera wa mu geto tawira biranga jokola ki jova tinze mva mu kisenyi obonfuna
na tuli mu studio yao kugamba tukola nze bwenagenda mu meeting akibanda bwe yampita kyagenda ngaba nabara kwe kubya bifananye agenda ndi wero equipped ni producer wange kubanga ekintu teyo kiki nchimanyi business kuyimba wajane shidiwo kuchido wajane shidi beats kuchido kuvada tuli naye mulode kobonfuna kagamba bwe tyogramba butambula kutuma lokolo limbo lo yali agenda muwa yali agenda London then na come on to from yanga de London nga agenda Dubai to from ya yeah kakati ni we agenda South Africa na atagenda ni tulukolera akantu ka promotion gwakolera wo marutya lwaluwa uko engeri je yali nti olwa abantu baitwa naba kumanyira mu style eyo jakola chi yokunyenyeza mu abantu lwaluwa uko twa mwezi ngagumu tuluna kwata then ne luka lukola chi twalukolera ka promo omwana nakasalamu nakateeka ku TikTok abantu ne batandika kisunda sunda kibire oya kwega singo tula kibinga bongo chika nenge olimba twa twa mazeno duko yane video na buli chimunga je kuba ne kakati rukuba liru ozula muganda wange chikubye anti kati nze nali wakanga nebase manyo ozukuka bomalo kuzukuka nosaba osaba nako no ingira haso osaba notaniko ko hasolinga nchikugambi ochulida obomfunye kwendi bana kazuka anti mazo kusabao mpola mpola ngelo tunayo kusimu yange na kisunda sunda chitiribita nga manyi bya bulijjo kisunda sunda ngendo funa mu WhatsApp yanga ngo ba fix shots bani mona bampereza da ba password ba ba nga ne chibanda yaga yaterele ko da message nanga gweliwa lima lwa kutedda shidi beats na antera ko gwe muganda nga tujikubye tujimoto de nze gola bana sanyuka nenga maziga gamba asanyuka nenga maziga gamba gwe manyi banga inanonyeza hit na imbanga dancehall music yoyo miaka 13 emabega nga chimanda tanna jana inga abantu tebamukola ki tebamulia tebamutegeera nnyo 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 music yoyo wo museketu kwega madancehall tuyinenge wafu wa Afrika tumuteka mu museketu no ulira pam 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 nga abantu abala bachifisa chidandali bishishi nenga ye music wafu wa Uganda fetuli mu rulingala no rujamaika katifinga tubigatta nenga we nalaba nga rubo toddego tomanyisanyule nakola ki checha akuliyo kumpya we kyalugwamu mama abana kisolo sente eshali okumpi echangwa mugwali musalo oli musira gwali musala awo nsoka nkubayo nochima bazitala la kez yes okwe bazo mutonzi chechandi okumpi musalo la kazangezi asolati sunnat sunna ene bazo mutonzi mbuza ero bize kadabo bulevu akuza bwachi eh wasu wasala salati ya bulevu ambuzi zo bulevu akuza bwachi shigere chintu echo so ne mfulire sanyu era show yange ya soko du performing na soko du performing ira ngalukubye na soko du performing ira ku show ya gudo na inavayo ku stage ne nkaba na maziga ngatana ngesanyu linzi tanai okuyimba na abantu gokoro okoro luyimba no yimba na abantu okimanyi ngo chizunda zunda chitiri bita abantu bayimba chiringa bongo esanyu lyanzita walio ofa Afrika yacha nali nyamba daka pale kaenka wancha mino ngabo okalaba walio kunami eno dina date kuba kuba yoyimba chao uyo mayimba bibye na soko nyimbire mugwe muli zunda zunda chitiri bisa bagambe chiringa bongo chiyika yika aye eno dina date kuba kale chisunda sunda chitiri bita chiringa bongo chiikaika manya dina date tuba kumwala fango ni eno kuba kubamba dina date momubera kumwala yes naga itwera biraje okola chi jova zemva kumwala mbane high medic steli kulwala batambuza batamanyi biba bitala kadali dali pita pata kuba kubala ndaba amalala wa mampati yo galiwa gatandika ujukubye galiwa tegajja tewali malala nchabera mu kisenje naberanga kisuna suno mboja abuka mchali kufangoni je nakola chi nakubira hit malala galiwa mpita kulio mu ngamba obuddo obwo wenyini nga ujukubya tewali malala era singa singa gali malala singa nikakati siriwo nkugambye we namanya nti njikubye
nakwata musalo asolati li sunnati era nandi badde nkubira bawala uninga babanda inji nachikubye da nene nintandika kunywa bia nene nakola ki wasala kiragachi chali kununu yo shitegera tuwe gulumiza nyonyo yene nimegama malala malala gabera mu kumutima go kubango jikubyo bera proud banjikubye boy njikubye gulozo kuba hite Uganda wano cyangwa banje abazagaga billa nebe ziba line 3 muganda wange nga muganda wange ze yakuba shoni style sarongo bakube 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 alidoko neto ochitegera alide kweli si cyangwa abayimbi bambanjulira ninyimba bazikola mu studio je ziri uno mwana afi abi yakuba ubugambo bubiri kabaka mwanga okuba hit ya Uganda muganda wange si cyangu blood okuba hit ya Uganda si cyangu booking lo zitandiko kuyingira aho hey utandiko lya cassent ari no mana tu sibe mu kisubira bwe mu kisuroza sibe kibera kiba kitya wano ba promoter ba fave Uganda basinga bali mu embera ye mabega aho inaka yimba kamu oinakayimba kamu songa bana Uganda akakayimba kamu baba bakagadde then omuyimbi mubaletere maso bamukoleche ne baba inako kamu akayimbe minundi obe 5 obembe baba ntu bakola chi bakanyumirwa bakamanyumirwa naye ba promoters basalirawo nyaba chi ba fans ba consumers hey bwe baba asaze wonti oluyimba lwagadde omuyimbi mulete by the way for example kyogedde tufuna labo no mwana kushoya lugogo onaimba londa pongo andu lukamana umwani bamuleta sibona akinyimba yes gwe mulete obo kintu akimbe binundi runana abantu bakikoze echi bachaga naye akulaga nti akussa wansi tagena na kusasula agwe nawe jango iteko wano kati eyo category shibanda nakola shi naga amedi muri mwe bibera mu naye bachalibo bakole shi item bookings ezibeerawo zibeerawo okusinziira ekiteza financially terwaleta nyo aterwaleta nyo goloza olumala okuba hiti n'ogagawalirawo erinnyo oba olikoze naye oba ozzeeyo mabega kityotegeeza ozzaako ki so oba olina okwetereza oba kitutte ebbanga ki oba ki oba olina okukola ki nendozaawe muokyezaawo oluyimba oba olukubye iti notandika obulamu oba okwejalabya tebuba nno bakwejalabya gwe yankolera ekintu kubwerere yalanga nkolera ekintu kubwerere ogamba media akikubye kati sigenda kuddamu mukolera kyaki kati sta so nga mukasajja tutannafuna singa waliwo copyright lo wano omanyi sente zembamu nga nsasulwa online blabla nebo otagenda ku stage okitegeera naye wano mbanyi nagenda ku show ndira ku concert kati kyenna olina okukola nga nyina kubeera nga nnyimba naani nekibanda walaga wenkola ki nga akugjamu oba akubeera just ku ggaali ku mutto sawa era akugjamu balina okugjamu musajja mulungi oyo akugjiramu n'akugjamu okusinziira nga bwetuba tugenze tufunye zino tutwale zino leero tufunye zino kitegeera boy wa kalimunyi ate alina ebirala ebintu byalina byakumalira byesobola bagamba ngeri omuntu CEO musalutinga buli wamu buli wembeera buli wenkola ti ogayi wakabi bimujajinga nga wasoose okunjanyinga nga twakatandika nti abaana b'okufa ngonia era kibasinga obogeraka abo abaana kasabateeka ekikola mutusinga omutima omulungi temuddamu ku muli ani lule fe tusinga omutima omulungi muyiwa abantu ebinnyo wano temugambwako n'ekyokulabirako waliwo n'omukulu bambu bamufunyaza n'afuuka eggolu son record nga alabye bambi naja bambu nga walaba mwana naye gwe oyinawo akatambiko nanga omwana wa fango ni yamukuba akalaga nti yamukuba oba wawulira byogere nga ngalabe akatambiko enalaba nalaba ba biswanka ne gundi nga balwanira ku ekyandeemu nani oba yaani oyo omu ku bagaadi ba kibanda okakasa yali ani tewalaba katambi nga biswanka yakuba pombe omukuumi oluyi walabaka ani akuba nindoza omuntu atuuka okuba abaawo embeera emusindiki naawe ebyo bintu byansi naawe bantu bajja ne kamera zaabwe nga baziteze kujja kukolako fujjo olaba otulaba alaba buli wamu togamba waliwo ebbala gitasobola yingira mugendo kukyakala
temuluana. Yes. Naya kati temuvuma. Bobo uli yagala genda out nga twegendera kufango ni out. Aa sizola genda kufango ni. Twachi. Ababana nze nake kugambi sigezesa buwanvu bwa mazi na bigere bibidi. Adeno mwana tu. Woyo fula nyo nti okolera abantu. Waliwo kewerekera munoga nti wayi. Kati nina che nkukoze tondi wano kumpi. Ah gutu nina che nkukoze ya gutu nyo ati kati goyo eba yu stages. Kati stages chi? Chuno ali yeni alooza bwati. Erebi nitu ya bikwata bwati. Chifu medi bwati. Kere menti bwati. Kabadi ya bwati. Choze ni bwati. Anti ilaye Uganda oba yensi. Buli muntu aina ngereje alooza mune waliwo amateeka. Agabafuga bonna. Ya kati. Omuntu abayi nokugoberera etteeka. Tuddeyo mu ndongo yaffe kisunda sunda wazaako okyawo kubeera kye kibuuzo ekiddako eri abakulaba naawe. Nina ennyimba, nina them can't take over me, ndi muzibu, nina nkuyita musunda mata, buli lwe nkulabako nkolera ebinyuma, nina fubutuka fubutuka togaba chansi, nina nina ndolavu. Gira tuveko baby. Nga ndino mulungi siyo ya tale. Ape tetuwali nawe netuge ya Chief Medi nti kolo wafe tuwali tetukugobede la nyo watu waku testi yendala molo luyi. Nize no munange wenzi jira mwenze mwende tera mwen collaboration. Nize nagenda higa kuyimba si promoting our locals. Ani ya wandi keyo collaboration ya Nando kwa Nando tumanyinga raito mulungi. Tuwe wandi kila fena tetuwali na chitavo tetuwali na peni. Bumaro kuyimba nga nange nkolachi. Genda yote kemwe bikuli mmutwe. Hey, mash up ya all of them daddy. Nando love ready zone. Aba mazina ngire nyingira. Achifu mede fango ni mi rede. Yeah, she are so happy. Dobo zili alikankanyanga nywa yogati. Nando na ingira. Ngano achine dadati. Nakwebo ndavu nsala sala ninga nakati. Nimana ni munga ha. Chemku saba gyalu terera. Yagala gwensingo bisera na ngamba sagala kumalira bisera bulaba na mazina nsumbe na matera ne mugamba nzo we bitegeka nkulembere tugende mu kisenye mbanga tukume banange kankebenkere kenafunye kanando kangoberere sound it jira tuveko. Nandino mulungi siyo ya tuveko njagala tuveko. Limba lulungi medi. Nafe watu itamu eno mkulu eyo. Kakati kakanano nekaja. Njagala nzene mbela hai. Ngamlibe nkulaba baby ngoli hai. Banange ngoli kama haiti. Ama haiti antiogala. Nyego limuwa. Limuwa. Walua ulaini jota demu tugende mchisenye tukumomu ti. Oinabi yoko sako kwebi ebi. Tugende mchisenye mbanga tukume. Yoko sako kwebi ebi ntu ebi ebi. Ebi chusaku mtegida yomundu. Ndabi kantia. Bobola ba anti bagamba never judge a book according to its cover. Anti kati awongambira anti medi olabika ekyo kunywa kino bimenye ndabika kino tunulira ko maso. Yogera ngo tunulire maso. Tulina embanga. Tulina taba. Tulina shisha. Kati waliwo ekitu kufango nyenyenyo ebikola. Ndabika ki? Muli ebikola okufango. Ndabika ki? Ate da watambulanga ne kisawo mu kiwato wane. Ani kati nkona ako ebikola. Ongambe ndiye. Ah ndabika bikola. Oyeke bisaniko. Bisaniko birungi ebikola be birungi nyo be bijune nse. Oyizo okubiwana lokuba CEO te bali bati nye bikola te bate nga. Ah ebikola gwe tula olwe tula ba bikola buli wa ngamba mayirungi tombuza abuza. Kakati mbuza. Omuntu wali akugurinizi. Bole mmere nga kuliko green zovako. Green zicha kuja mu achuse entegera yo green zicha kutula manyo. Atendo kankubulire. Entegera yabali ya green zebera wala gogulu nyo. Kwete bakugama nko mudwali ndi makubuza naye munange. Oh, ulira magumba. Uli akukanakati. Uli akukanakati. So nsiri walirako. No gamba ha. Bade simuli anyo nakati le. Otani ko kulya kanakati. Ochitegera. Yakuletira lwasa ono gwesiri waza. Greenies. Waliwe njawulo wa greenies noyo wamu akola taxi ni olubane luje. Ene mabege eno nge chikuru. Nawe nakati osoro kumulya no mubatika. Omulyanga bwengo mubatika. No liyako bigijo babologamba. Chonna chotira ko lwana notira ke chifiche nyama. Ogwana gwa tugamba abbe twakusange wa machinde wa ono mubaka musiri David. Nego ago gulya bigijo amanya amairunji gugu sobolo gali sato ileti paper ne kando. Kakati na te waliwo no mwana ajikola. Teyo taxi ni.
mukisenya abana we bali no njya no muwa no muwa ebiri no mugama nkolera taxi ni yange eyebinyebwa nasoka najikugayiza najigaya nezimba no njya no gikima ngugo gwajikimyo gena tikosaje anti olubongo gitandikira kulu mulimo abatandika ngago yala kumaliriza tegawo manga tokoze taxini kugambi mulimo abatandika taxini no njya no muga njintandikire wate ebiri zino gwozo jigula bazigula na ngambye gura obago listo solo kwa ngambye bazigula medi tuli babiri soda ne medi kusei soda waberawo rudde obudde oberanga toyina budde ngo chaina biyokola nengo yaga bajikutandikire aha bajintandikira bakutandikira ai basolo jintandikira kitegeza nawo nemjia nenji maliriza uri enkole ebikole gundizi ade nakati bamutira ku mmere nendya nendira kati ebirunji byayo byogedde bwogisusa nnyo kikyekola toyina gisusa nnyo era bakimanyi kubanga ekintu ekyo tosobola kubanga ogaaya nga tokiriisa toyinza kudda mu kuba ng'olya nkola yokka nga babirako tayimu yaago ndowooza walabako awo CEO ng'agamba oba obuntu oba obulaba atalinamu mitwalo esatu teriguluma giba gyaki gine esatu kirega nti oba omaze okuva kukola oli mu biseera by'eddembe era buli lunaku oba olina okulaga esatu mu saving wali oleka ogende ku mmeeza oleka otandika okuguluma ate tulina time tomala nti obukere ku makya oba tulina obudde mwe tugulumira nina mikwano gyange baguluma bakutuka amannyo saidi ezimu ziti abo mikwano gyo nga baalaba bali baliisa mulondo baliisa mayinja biki ebatera oliisa babimanyi era bebaliisa mulimu buli omu alina sitayiro gyagulira kati ongambye wa toilet paper omwana aluga toilet paper ne kando nagamba ati okola otya takisini ebyo ebintu anyway kati tulina omwana yali atandise naba nga ayagala kutandika kuliisa gundi misumaali tojja kusirwalira kubatulaba oza oli emisumaali mboliisa takisi Amaka akujukiza aba El Shaddai kusindika sente e South Africa bayina restaurant ne saluni bakubire ko gendo sibe enviri nadagwa ali mu South Africa nagwa nawe agala okulya ku local foods emere zivudde mu Uganda direct emere ya finance matoke bichi ate okutambuza sente bakikola ku mutendera gwansi yonna sobolo zingiza Uganda bano zifulumya bayina office mu kibuga Kampala ne South Africa bakolagana ne bank ezingo kubeza amanyi mu nsi yonna ne mu South Africa oyagala sasula amasanyalaze simanyi mazzi simanyi ebiyita bekwate medi yes ogenda tukuba kisundasunda ng'olina identification y'okwambala obupale obumpi ID eno wagijjawa ey'okwambala obupale obumpi ID y'okwambala obupale obumpi nze nali musambi wa mpira ate nga ndi mukubi wa bikonde oli boxer kakati baboxa abasambi b'omupiira tubeera nnyo mumpale nnyimpi so kati gundi eyo neŋŋenda nayo neŋŋamba nti wane Uganda olina okwebrandinga omanya nti gundi kati mulimu abayimbi n'omanya nti muyimbi bw'abazze omumanyira ku ki nti kabako kabako y'omuntu gw'olaba n'ova mu shonga n'omutwe gukuluma oyo y'abazze anti takwa concentration oba oliawo nga azze n'omunoonyo nga Dax Katera ze uli atambula nemba buli omu alina burandi manti shiba bwabazze sindi bwabazze kati era abatalina burandi bebe ababulira mu balala n'omusanga nga ayimiridde awo n'otamanya nti yeye just ng'olina okuba ne burandi nenga mboyika ne branding kabako bwaba alina empale nga ye nyimpi ekomanga wano n'abuukabuuka nze kati yange kangisala ekomewa kumpi ne namunswa abakyala bwe baba balina patra nze kambere naki wancamino we yabutuma n'eri erinnya nze ngenda ku kiti kati ng'ekyo jini yange nenjetemera nekijambiya nemala makansi nenkicyoncomola bweti nga bw'ogiraba wancaminogwabyekolera oluusi bwe ngenda nga empale baziseera omusajja mugambo waayo nyinako bwe bayeetaano nti mpaka eyogumu ekitundu
nansalira ke yogumu ekitundu eno waguru biri na biguzani biri bya wansi ikyamanyi nengera n'entiribita mba mulekedde empale eri side eri nesatu ekitundu kye yamanyi ndoza zazengo ze tusanga mama yampa tata yampa ngeno kale liyo ndala omuntu nabanga Uganda flag biri bya afisa bya tungana ajirede nabanga abeza oluyimba lwachi lwalake dupe ngempale jayamba di different colors nioga mba identity eno tebaji kubieko yani ya jibie kubawa uo muame naku zino chitaka obu palo obu obu mpio obu ndaba trendi nze nyo waleo mlaweko mkapale akajini aina fashion zize muaita mbuziza waleo mlaweko mkapale nga kajini chitegeza yambala pajama iye pajama yange wancha mino mfunye bulungi Elijah chitaka empale za yambala pijama mu Luganda pajama gwe oyambala wancha mino wancha mino pajama tezibangazi ne pale zo munda gwe ngabo zimanyize pajama kumpala ho wenyini wabaluka ho lutalo sinze gure simanyo balu wako mawa no we nkudi before mwali namu obutakwatagana bonna kyanyiza nnyo omuntu ayimba ebyobuwemu okudda kufa abalina fashion and design okutwogera yogera ke ebitaliyo bwaba yetasobola kwambala mpale nyimpi asigale mu bipale bye nalaba ebimu byeyakoleramu konsati ayambadde zimwambala butonya tumuyita mwambala butonya yamba n'endabirwamu mpadde endabirwamu empale engatte ekomakuli eva kuno mpaka Arua sebu nga yejagadde nadde asigalemu ebyo ebigoye bye nenze njagala lumu ayambereko kuwancha mina ayiteko mu kisenyi oba ayiteko mu wino alaba abantu kyebanamugamba era bajja kumukonako bugambe mukulu bikka ku situro abantu eno bafa bali bubi wemba temukawulidde media ngambye nti lili pazo bwali yita mu bantu nga yambadde wancha mino bagenda mukubaka mba mugambe bikka ku situro situro si bwe obuseke obunywa ku buseke totambuza nnyo obuseke oba butibwa amannyo kati naye nye wachi woto sizo omuntu omukulu naku amagulu agamberedde we emyaka egijo najalina ya manyi na amagulu ge kati gwo omuntu atalina ku kati ya ali biased mu Luganda kibaki labo kuguru mulimu amagulu agalina okwetaaya osobola okagendera mu kubuko ntantaaya ye nga lwaki n'ogenda ku yenze oyo nze ndio yenze oyo bamumpa omwana wamwe mumumpe bate mumpa mumukoleshi ne kubuko ogendera mu wanja mina karate lwaki nekuweka si kwe baito kuna mira abako era tuli wali tudu sisunda sunda kitiri bita tuchimye muchi mushala Awose wa Isaac Alex mukulu genda okuna mirabe wamu atoko kuba kuna mabantu genda omulaba baada ya kalika saze mko government paza ayimba byabuwe mu paza ine nyimbe za makulu emabega ko before this fena tuzirina chechali chingambi za ndio omuntu ayimbe ekintu ayimba ku body part atajja ayogere kunza abeza wa abantu abambala nebalaga ku maguru bwabwe abasajja bali balina maguru nebu lyo tebagalaga bantu bagala okwolesa ako abasajja bakazi nga boolesezza nga batulumya kati bwe balaba nga nyambadde kantu nga kano nayaga nange kankan nawo balumya abakazi nakuba abakazi baabalumyanga namwe mubalumya kati bayambala nga opatwa ne batulumya naye kati naffe muwancha mino tukolaki mubalumya ntubayitako naga era bali chief media laba okugulu kati kati lidi ya pazo ngo yingirira abantu bwe batu si eridi ya lidi pazo ah eridi ya Lydia Pazo ngo yingirira abantu Lydia jaja Lydia Pazo so bya yagamba mbunze ndi mukuru ochubuzi boya lwa nnyo mukyalo twalinga e Kampala tebutuluma neto buwayiriza muntu you don't need to exaggerate tosudia so doli mukuru anze ndi ah tolaba nawe ah tolaba kakati chindi gambe echo tumalaga chigira muntu medi tunatero wunzi era namuwabira wo wabira
Lydia Pazo na muwabira omusango guli mu koti y'abana ba ghetto. Bagwita ate ogwo omusango. Mu luzungu sirumanyi sigumanyi. Naye mu Luganda okulinyirira eddembe ly'omuntu. Engoye ze, emyaka gye, ate nga ye talabika nga nze. Kati Lydia Pazo bayimirira wali nange, nani alabika obulungi. Soda guno gusale, kati guno gugwo. Simanyi. Omanyi. Tuka mu ebibi ekisirusiru. Ate kye nalaba, kirabika ekyamukwasisa ebbuba. Ndowooza baali ne mukyala wa Irene Ntale. Oluyimba lwange nga lwazinirako. Teyazinira ku nkudi. Ye, nazinirako. Kisundasunda, kitiribiita. Kiringa bongo, kiyikayika. Awo, we yanyigira awo. Nagaye ekivubuka kino, kiyingiridde n'amaka gange n'oluyimba. Kooti ya ghetto yekola etya? Ewoze etya emisango gya muwamuwaabo? Ojja kugiraba. Tulina okumanya kuba nange eri abanzuganya nga nyinza obayitako mu kooti eyo. Ojja kugiraba. Tulina kye bayita entandaalo. Ojja kugiraba. Medi tujja muleetanga gwe ky'otategedde ojja buuza n'ebino ebibuuzo ebibi bisobola birekayo nga tumaliriza. Medi, osobola okwawula politics mu music? Yes. How? Music yabere music n'ebyobufuzi bibere byaki? Kisoboka kitya? Ani alina okwawula? Mwe abatuli abayimbi oba ffe ba consumer? Anti kati mulimu mwe ba consumer mwe nga mwayingira mu byobufuzi nga te mukyagazisa ne bana abalala bakiyingire, gwe ndowooza yo oyagala omulala naye agikole ki? Alowooze nga gwe bw'okola ki? Mbolowooza ebintu by'obufuzi bibaako akaseera. Bibaako kaki? Akaseera. Ate tomala gakibuukira, ozimba mpola mpola. Osegedde kati waliwo oli kyaba kufoosingamu nti kigende mu kumpaka nga gwe tonnakola ki? Kutuuka. Kiwa obudde kati leka kyaba alimu ekirala eky'enjawulo ekiyinza omutuusa ku ekyo asooka akikola akinnyikize. Oba onfuna? Nti ffe bayimbi tuli ba entertainers. Soda ne wemba nkuwalana nga sikwagala. Naye nga ogenda kuwasa, gw'ogenda okuwasa ye ayagala nnyo ennyimba za Chief Medi. Era agamba nti erani Medi. Naye gwe nkukola ki? Ompalana. Gw'agenda okuwasa. Okola otya? Nga gw'ogenda okuwasa agamba kola ki? Oyimba. Era olina okumupangisa gy'akole ki? Ayimbe. Nange omuyimbi ayimba, nnina okujja nkole ki? Nnyimbe ku lwaki? Ku lw'oli ampangisizza. Sobola okuba nti twewalana n'ani? Nange. Kasente, at the end of the day, kiki tuteeka mu ki? Oba nfuna. Kati gwe omuyimbi ki ekikera ku makya n'oyogera ku politics n'olaga ne side ng'ate olaba abawagizi bo tebaliirwadde kiwulidde? Anti kye kiri kye nnagambye nti buli omu n'endowooza ye. Bwebe n'atta business mwokolera lwaki oba expressing endowooza? Uganda oba Africa ensi ezimu tetumanyi kyankya. Tulowooleza nnyo ku kyakaakati. Era ky'ova olaba bwe baba basamba omupiira, olaba omupiira? Nnyo, ndi muwagizi wa Mani Yu. Nange ndi wa Mani Yu. Omuwagizi wa Uganda yala ayagala omupiira olukutandika oba omuwagizi omulala. Mulimu abalina endowooza olukutandika mugende mu TV. Tebamanya nti omupiira baguzimba, taaki ne zikola ki, ne zimyuka, ne mukola move. Ogenda n'okola ki? Oteeba. N'ate nga bw'oteeba, naawe suubira nti balina okukola ki? Okuteeba. Kati system gye wakozesezza ng'oteeba, olina ogikyusa mu ddakiika nga mmeka? Ntono nnyo. Ntono nnyo. Osooka olabe agenda kukola ki. Bw'ogenda okulaba tali threat takulumba nnyo nga naawe okola ki? Oddayo ng'okola ki? Omulumba. Era ng'oteeba. So, tulowoolezenga nnyo ate tukolenga ttiimu. Ttiimu waka ebeera ttiimu waka. Oba onfuna? Oyinza okuba gwe oli musambi wa kapiira naye nga gwe weesala nnyo. Gwe oli mu kwesala weesala weesala naye nga tunoonya ggoolo. Gwe weesanyusizza nga gwe osaze ono n'olinda n'ono n'omuddamu naye eddakiika zikola ki? Ziggwayo. Twagala ggoolo kuyikola izingo oba ku liidinga oba totuyambye.
Oli wakira kumatia na gamba nti politics aine ngiriji ya kakanyamu amanyi trendy akabira ku mwali mutambulira osobola mwansa lingote kuchitia politics nga yakakanyata nga kubakati oli agenda kugamba nti amanyi ali enskin ruligi yali alina siga alina kati akwensonga nti politics ebyo bibere ne wamwe mwata batagena na mu concert kankuwe ekigambo nti alien skin amanya galina ate nyo gali alina ali mu kusoka misala freedom nti mti wali gwe gwe yalinga ayogera amanyi go gamba gwakuwa mwali mu chikola ki ochaula omuntu wabata ajja nyo mu kamera kuogera yogera nga bya yogeranga kitegeeza nti agudde wabula waliwo byaba tayagala kuddamu kuogera ngekyo yakikola ki yakivaamu concert zetubeera shows zetubeerako nga tugenze oyimbo manya abantu ababeera ayiteko mu kibuga wano olabe mirimu egisanyalala nga ayitamu buyisi togogamba nti amanyi just omuntu ebintu waba takyakola ekyo kyeyalinga akola aba takoze eki tagudde essaawa zino guno mwaka gwe ayina ennyimba meka hit nera nange oli ajja kugamba nti waliwo era zaate ennaku zino kati Uganda nga bwe yatuuka omuyimbi yabeeranga ku luyimba lumu n'atukola mu concert omwaka mulamba essaawa zino mu nnyimba zeyata ayinza okuba alinamu ennyimba munaana nga hit omwaka guno yes nga hit nkuwadde example nti zinza okuba zisinga nawo nga hit bakuba gwe oyina mu kiri politics yakola tebe ekyo kivu kiri mu ndowooza yo kubanga bali tasha nyandi bali tasha ina bookings naye buli weekend tuyimba show nga ttaano nnyo ne kino kijja mu ndowooza yange fango ni mulina olutalo ne magere kavule nkutse tulina lutalo tumwesanga mwebongako biri bya bufuzi eno tulina music eno tuyimba music era kibanda we itaina lutalo ku kibanda wenu ebyo biri wa mwe muno mbana abawagizi ba mwaba mwa abawagizi kirabika nzi sira gwe walola beko bobi wa ninga ali na alien skin nga betwala gwe ne kirabiko yi walio balabiko nga bayina we bali kati just tuli mu music fetwaga abantu mu music abantu bakole ki anti ba foot soja ba comment ga bikasera munafu ya struggle munafu ya struggle mu but ya oto kuvuma ngana okuvuma ngana te kugenda chusa che mwagala oba che twagala oba che tugoberera oba che tulubirira omfuna soda bwe tunaba tuyombagana interview je tukole ntogenda jiteekayo tuwaba nkwatagana naye tunakwatagana tutya jangu tuogerezeganye ngaffe tulabe nga tukola ki kutuba kituna kye twagala okugusa osanga kye kikya tulemesezza nze kibanda bwe yangamba yanga atukwasaganye kubanga namugamba mwana kibanda nze nyimbi enyunga ndi nze ka nesikola ki mutabotola nesibotola nangamba nemugamba nsaba nzira nga nsigala wano tukole ki nangamba kali sigala tutambuze ekintu kaguno kuliko wendi kino kinange gye kikunafu ya mu medi tekina we kinafu ya utakuwa kulafu bano ko kulaba geza tekina we nkugambi nalinze ke myaka 13 mabega bwe kiba kisoboka era kambere ko ne kibande emyaka nga 13 najonda bwe kinabera obera mu bwavu emyaka 2 mwemeka 5 oba meka oba emyaka 4 mukama katuna nakuwa sente nazo bero ya galobereko na ze myaka jo mazengo tolina ushitegera kati sawa zino oba kugambi na bina nyimbanze ke myaka 13 mabega nasibo tola kati nabotola kati kambereko ne kibando ba myaka emeka na junda be bujina akola nabo bulamu obunyumirwe nga tusibula mufumbiro tulina yo ekiri awo tutere tukukinonye waliwo olimba lwange baluyita musumbuyi baluwo luyimba omanyife tutta buli kaseera waliwo oluyimba baluyita ojja kulya ezange ndi ne Mark the Urban Mark the Urban omumanyi mulungi mubi is my best dancer Maradona kanjogenga na linyalye kati dancer Maradona ne Chief Medi ghettos bbiri kisenyi ne Kawempe tulina oluyimba oluyita ojja kulya ezange ndi ne Mark the Urban abanyumirwa dancehall music olipiwa jali
nina olimba lwengenda okuta ngenda kuluta esawa yonna ne video ngenda gite ya musumbuyi ebirala sijja byogera TikTok Chief Medi YouTube Chief Medi Facebook Chief Medi X Chief Medi buli wamwe wali music ne X kuoli ate bine bya mpereza kaimba mu WhatsApp byagwao genda ku music digital platforms zonna gweteka mu Chief Medi music wange no bomfu fango ni mutegera X ne Instagram anti guno gwe mulembe gwaffe eno ye generation ya oba digital generation gwe guliko tuvola batula bisa kamera zibeerawo buli kaseera lwaki tobasibula for today saga basibula nze sisibula abantu kubanchaliwo Basore banyabo mbadde no mukuru Chief Medi akabosi ketunyumiza chemanyo inacho jemu obaddo inawo babo wasikatira ku media at least manya ako kwecho ola tugenda kudingana tunyumye bingi nnyo kuba wali tugenda kolanga naye mu buli nsonga zonna nimo bo inachibuzo ngwagala mubuza kiteke mu comment section ajja kujja chikuddemu mbadde omwana soda abe yabadde ku kamera mu kama katondo mulunja abatukumire bye bye yekodi yeyo sijo Export TV to the world.